The buzz yuji kwetu chali ngabuli jo mwena abache kumide kumukutu mwebale nyoche mukola chamanyi. Wabula amaulile agali kuground esawa zino gala ganti edwali rolie Kawempe esawa yona litu alibwa aba Germany. Wabula President Museveni agamanti okola chino dinedwali okuliwa aba Germany chijia kuongelo kunyweza enkola gana wakati we gwanga lyaffe eria Uganda ne gwanga eria Germany. Era olunako olwejjo. Germany yasobodde kubanga etuwa eddagala erigema COVID-19 dose obukadde butano n'ekitundu okulaba nti twongera okugemebwa tulabe nti kino ekirwadde tukiwanyisa. Wabula President Museveni naye we yasinzidde n'agamba nti tulina okwongera okulaba nti tunyweza enkolagana yaffe wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Germany, kubanga President Museveni agamba nti kino tugenda kufuna munnyo, kubanga nti aba Germany baina ebirubirirwa ebyokutuyambako naddala mu nsonga ez'ebyobulamu, ensonga ez'ebyobulimi n'endala nyingi ne business okutwaliza wamu. Ensonga lwaki President Museveni agamba nti eddwaliro lino bwe tuliwo aba Germany enkolagana egenda kuba yeeyongera. Era emabega kwao President Museveni yawelcominga collaboration oba enkolagana wakati wa University of Leipzig n'amalwaliro gaffe abiri okuli eddwaliro ery'e Kiruddu n'eddwaliro ly'e Kawempe. Iraga mativiti chino chona chikolewa okulaba nti enkolagana enywezebwa ate n'ebintu bitambula, kuba aba University of Leipzig baina ebigendererwa byokulaba nti batumbula esonga z'ebyobulamu mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era President Museveni naye we yasinzidde n'agamba nti kino kijja kuyambira ddala Uganda. Wabula bannayuganda abawulidde bino si basanyufu. Baga manti chino President Museveni kyagenda kola okuwa eddwaliro ly'e Kawempe kuliwa aba Germany tekigenda kola. Olwesonga nga bwekimanyi nti eggwanga erya Uganda tukya struggling mu nsonga ez'ebyobulamu, tukya struggling amalwaliro tegamala, wadde amalwaliro nago wegali agamu temuli ddagala. Era abantu bagamba nti instead okulaba nti bongera okuzimba amalwaliro amalala agali ku mutindo ate nago amalwaliro amatono ge tuyinawo mugawa amawanga nga Germany abayina. Germany bebaina okutuwa wabula sife nga Uganda, kubaffe tukyagezaako okulaba nti tukula. Eddwaliro ly'e Kawempe bwe ojjukira bulungi lyazimbibwa omwaka gwali gwa 2014 up to 2016, kyatwala ebbanga lya myaka ebiri nga bazimba lino eddwaliro. Era kigambibwa nti okuzimba eddwaliro ery'e Kawempe kyatwala obukadde bwa dola 11, era mu sente zaffe eza Uganda ziba obuwumbi 40. Sente ezo zaali nyingi nnyo okusobola okulaba nti eddwaliro ly'e Kawempe lizimbibwa. Wano mugwanga lyaffe erya Uganda amalwaliro agali ku mutindo tuyina matono ddala. Era abantu yesonga lwaki si basanyufu n'ekyo President Museveni kyagala okukola okuwa eddwaliro ly'e Kawempe okuligabira aba Germany ayongere okunyweza enkolagana. Abamu abannayuganda bagamba nti President Museveni ye ng'omuntu afunamu, wabula ffe bannayuganda abantu bawaasi tetuyina kyetufunamu. Yesonga lwaki si basanyufu n'ekyo President Museveni kyayagala okukola okuwa eddwaliro ly'e Kawempe okuliwo aba Germany. Wabula tukyaliwo wano ku The Buzz UG, amawulire tukyalina mangi. Gwe ate naba kusubscribinga, ngenda kugamba nti subscribinga onyigene ukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna. Nawe aina opinion yo genda mu comment section osobole okubanga okomentinga ku songa nga bw'oba ozirabye. Tovako kumkutu The Buzz UG for wetuli okwogera ku creative and performing arts, music analysis ne commentary, current events ne sports. The Buzz UG with the number one edutainment channel. Tovako.